akakiiko kano akaatondebwawo okuwabula ku nsonga z'eddembe ly'obuntu wano mu mugwanga kafulumeza chiwandiko kombera mbeerayo eddembe ly'obuntu nga tisinze kwesigama ku nsonga y'okukwatibwa kamna fdc Dr. Kizabesi gye nfunde okusibwa okusibibwa mu maka kyokka nga tawozesebwa ngaate tutunula mu konstitusion yaffe ennyinga eya kagamba nti ensonga kebenga yangasi ya, ya wanagomola omuntu yenna yenna ateekwa okuba nga awozesebwa mu bwenkanya ku sipiidi nga okuwozesebwa kuno kuli kukolebwa omuntu ali indipendenti atalina kyekubiira okusinziira ku mateeka n'embeera eya bulijjo mu kiseera kino emirundi egiri eyo omu ataano besi gye gyakwatiddwa n'agalirwa ngaogwasemby eyo gwe gwa sabiiti ewedde bwe yakuba poliisi eyali emukuumira mu maka geyagasangibwa ekasangati y ekimooni nemwekangira mu kibuga wakati ekyavako dukaduka n'okukuba kw'abantu emiga emiitirivu nga wabula olunaku lumu President purezident muleseveni okulayizibwa ku ntebe kaakati enkwata y'abantu obubi n'amanyi amayitirivu polisi akakiiko kagamba nti kikontanane ssemateeka era nga kino kiyina okukoma bunambiroogedde ku kyokukozesa amaanyi agasukkiridde ekyali oku naku lwksa nga 11 besi gye bwe yalabikako mu kibuga emanga eyo naye ngakyatukisinga okutweraliikiriza kwe kulaba abaali bagoba abantu nga bamu bakutta emiti ekiwandiiko era tekireseeyonvumbo yateekebwa ku mikoto gyamawulire gyenjawulo obutaddamu kuyisa ku mayengo gazo ebikolwa by'obujeemu oba biyita ebya difiansi ebyoludda oluvuganya ono agamba tekyakolebwa mu mutima mulungi era nga kikontonane ssemateeka akawayire 28 wadde nga gavumenti arina buvunaanyizibwa bwokukugira ebiyita ku mayengo g'empuliziganya ffengaabaakakiiko netugamba nti mesage zino tezikwatagana bulungi nolwekyo ne tusaba nti bekikwatako bavaeyo okunyonyola ku messege ezi zino zibe nga tezikwatagana ensonga zendagaano uganda zessaako emikono namwange amalala agwagamba nti konge ngaeggwanga okubisa mu nkola kino nokidiridde omu myuka awasa wa gavumenti okuvayo mu rwatu nategeeza nga uganda bwetalina kugoberera ebyo byonna byebayesizzaako mukono n'amawanga agebweru kino kikontana n'kaund namba 28 constitution eno national objective and directive principles. ezigamba ti foreign policy ya uganda ejja kubanga esinziira an eznsi yonna etwasako mkono ennyin 52 na nko kakyogerako kyoka akakiiko tekakomye ku kyakulaba mivuyo gino wabula waliwo amagezi ge kawadde nga singa gano ganaba gagobereddwa bulungi olwowandibawo essuubi lyenkyokakyoka ezomu ggunduamuzi krabenga omusango gwa d bes gye gukolebwako mu bwangu pols ekseera kona ebenga ekuumira abantu mu bifo ebimanyiddwa byebayita gazeted plece of detention ngaate era bakkiriza balooya famire n'abantu bonna abatekwatibwako okuba nga basobola okubatuukako netuga nti poliisi efube ennyo okulaba nga yeekomako bwebanga ekakkanya obujagalalo ate ekole mu ngeri eri purofessiono ebitongole bingi nga nebyo bannakyewato bitadde ku bbali ebivuddeyoonalipoota ez'enjawulo ku kutya obaolao eddembely' obuntu wabula nga ekyokuddibwamu n'okutuusa olwaleero oyinza okukinoonyeza mu kiwato ng'amazina joselyna cibole wbstv mu kampala